Okusinzira ku nsonda ezeesigika ensimbi zino ezitabudde President wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ababaka b'ekibiina kye zali kitundu ku mbalirira y'ennyongereza ey'obuwumbi olukaaga Paalamenti ze yayisa nga ku zino mwalimu obuwumbi 77 ezitalinako nsaasaanya ezimanyiddwa nga classified nga zino zayisibwa mu maka g'omukulembeze w'eggwanga oba State House. Kigambibwa nti ensimbi zino ababaka ab'oludda oluvuganya aba NRM saako n'abo abatalina ludda mu Paalamenti bazifunye okuva mu kire kya keso lw'omukaaga ku bigambibwa nti ababaka abamu ssente zino bazifuna okuva mu ofiisi ya ssaabaminisita ate ng'abalala bazijjawo omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu nga n'abamu bazinonye makaage. Bino lwagudde mu matu ga Kyagulanyi Ssentamu President wa NUP n'ayita olukiiko lw'amangu ku kitebe ky'ekibiina e Kamwokya. Ensonda zitutegezezzaako nti olukiiko luno lwetabiddwamu n'akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Mathias Mpuuga Nsamba era ababaka basatu okuli owa Bbaale Charles Tebandeke, owa munisipaali y'e Lugazi Steven Serubula, saako n'owa Bukoto South Dr. Twaha Kagabo bakkiriza nti ensimbi zino obukadde 40 bazifunye mu mpeke yadde ng'ekyazibaweesezza tebakitegedde. Okusinzira ku nsonda ezeesigika mu NUP ensisinkano ya Kyagulanyi n'ababaka yabatabukidde ng'ababuuza ensimbi ezabaweereddwa kye zabadde zigenda okukola kyokka nga teziri ku musaala gwabwe gwe balina okufuna wadde okuba ku nsaka ezimanyiddwa mu mateeka ze balina okufuna ng'ababaka era eno Kyagulanyi yagiyise enguzi gye bazze bavumirira ku lwa bannayuganda. Kyagulanyi yategeezezza ababaka yadde ng'abasinga ku bo beegaanye nti tebafunanga ku ssente zino wabula n'abagamba nti bwe babeera bazifunye kino kikontana n'amateeka ssaako n'emiramwa NUP kwetambulira era ekibiina tekirina musalaba gwa muntu n'omu gwe kigenda kwetikka ku nsimbi zino ezigambibwa okubanga zavuddwa President Museveni ng'akasiimo ku mulimu ogutamanyiddwa ababaka bano gwe bamukolera. Kyagulanyi ababaka bano obutabaswaza yabawadde ennaku ssatu okuva olunaku lw'eggulo ng'ensimbi zino bazikwasizza kuli oludda oluvuganya gavumenti era mu lwatu bazizze gye zaava nga kino balina okukikola ku lwa bannayuganda abeekuyengera mu bwavu. Amyuka omwogezi wa NUP Waiswa Mufumbiro bwe tumutuukiridde ayongedde n'atangaaza ku nsonga eno. Emmiliyoni 8 ze bagabidde ababaka ba Paalamenti bazigabye mu kumenya mateeka tezirina we ziri mu constitution ya Uganda nga allowance ababaka ba Paalamenti gye balina okufuna. Nabwe kityo baazi bawadde nga babasiima omulimu gwe baakola okuyisa obuwumbi 193 bwe bayisiza mu supplementary budget nga kw'obwo kwe kuli obuwumbi 77 obwa State House obwa General Museveni ne First Lady nga kw'obwo kwe kuli obuwumbi 25 obw'okugulawo enguudo ze Karamoja General Museveni gy'abadde nga kw'obwo kwe kuli obuwumbi 87 obw'okulwana olutalo olwa operations abamagye lwe baliko e Karamoja nga kw'obwo kwe kuli obuwumbi 65 obuwumbi 65 nga wa Operation Suja era mukyala Anita Amongi n'atandika okubanga agaba kasimo kamiliyoni 8 mu ofiisi ye ezimenya amateeka. Okusinzira ku nsonda ezeesigika ku babaka ba NUP 5-9 ababaka abakunukiriza 50 ensimbi zino bazijjeyo okujjako Francis Zakebutebi owa Mityana Municipality, Joel Senyonyi owa Nakawa, Frank Kabuye owa Kasanda, Patrick Nsambo Shabe, Derek Nyeko, Paul Nsubuga owa Busido North, Charles Matovu saako n'abalala abatonotono nga n'abamu bali bweru wa ggwanga. Ababaka ba DP okujjako mbaka omukyala owa Kyotera Rose 14 Nantongo abalala bonna bazifunye nga n'aba FDC tutegeezeddwa nti nabo bazifunye okujjako Yusuf Nsibambi yeye kata gyeyo nsimbi zino. Amyuka omwogezi wa NUP Waiswa Mufumbiro ku lw'ekibiina kye ayongedde n'alabula ababaka ba NUP nti yenna n'esisigiriza n'atazzaayo nsimbi zino kakumujjutuka. Nti abamu ku babaka ba Paalamenti abaffe babadde bawuddisiddwa bawubisibwa era nga bagenze ne basayiningira emiliyoni zino 4. Olunaku lw'eggulo ekibiina kyatudde wamu n'ababaka ba Paalamenti ne bakkaanya nti mu ssaawa 4:48 essente ezo ziddizibweyo ewa mukyala Anita Amongi. Olukiiko olwabasenzesenze okugenda okusayininga ssente ezo tumaze okuluka kasanti lwabadde lwa sitaani era olwamwoyo lwayogedde nti mu ssaawa 4:48 ssente ezo ziddizibweyo kyetukakasa nti zijja kudizibwayo. Okusinzira ku nsonda ezize zigoberera entambuza ya Paalamenti zitutegeezezza nti ensimbi ekika kino tezisookedde ku bukulembeze bwa Anita Amongo ng'omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu
wabula kanukalinga akafuka kalombolombo akazeka kolebwa buli parliamenti lweyisembalirira ennyongereza ababaka bayisizamu ensimbi ezensusuba ezitali ku misaala mitongole nga kino bakikolanga akasiimo era zino ziyisibwa mu nkola ya classified etasobola kuwebwako nsaasaanya nga ne ku mulembe gwe yali speaker Rebecca Litwala Kadaga ensimbi ekika kino ababaka bazifunanga. Wow, kooti yeju.